Yes, ko PROJOURN Media tukwebaza gwe najo senzira okubanga te kumukutu kuoli omchala Betty Nambooze mwatu ate biasiba byebikutuka Embeera yeyongedde okutabuka wali mugwanga eri America ngabulijjo tusoka kutumira ku bantu baffe abali emitala wa mayanja abantu baffe abenjawulo Dubai Qatar Jordan Oman Saudi Arabia tubagamba chemukola chamanyi nyo okubanga te kumukutu kwe muli muzikirize batwale maulire gaffe golunaku olwaleero omukyala Betty Nambooze chadachi eddwaliro erimanyiddwa nga Bellevue Hospital Medical Centre ng'eddwaliro lino liri mu ggwanga erya USA oba mu ggwanga erya America chadachi lyavuddeyo ne liwandika olupapula oluwanvu oba report empanvu nga liwandikira speaker ow'eggwanga erya Uganda amanyiddwa nga Anita Among mu kuvaayo ne liwandika lyannyonnyodde nti omchala Betty Nambooze Embeera ye yeyongedde okubanga te etabukira ddala neriva neri commentinga nerigamba nti ebbanga lyetwayitwa muwa tyagenda kuba akomawo essaawa yonna akole emirimu gi ate mwatulinza obutasoboka kubanga ekirwadde ekimubala embirizi kyeyongedde okubanga kitabuka nebagamba nti ate omchala ono akyalina okubeera mu ddwaliro okumala ebbanga eriwerako nabo tebamanyi mpaka ddi nebagamba omchala ono yetagira ddala kyebayita medical attention critical medical attention okusinziira ku mbeera gyalimu tujjukira ebintu bino byatandikanga byakusaaga fenga ffe byetumanyi tujjukira omukyalo ono kigambibwa okuba nti yaseerera mu kiyigo n'agwa bubi nnyo era ne bamuddusa side za wali erubaga hospital erubaga nebigitabukako ne bamuggyayo ne bamuddusa e Nairobi nayo nebitabuka okukakana nga bamuddusiza mu ggwanga eri America naye bino byonna yo omukyalo agamba kigambibwa okuba nti ye nga yakimanyi waliwo we bamuweera obutwa olw'ensonga nti bazze babumu wa enfunde ziwera na yenga ageza kwa kwejanjaba era mu mbeera eyo yenga ye agamba essaawa zino Embeera gyalimu agikwasizza Katonda asobole okubanga amutaasa naye nga ye tali bulungi n'eddwaliro lyakonfamize nti embeera gyalimu mwatu ate basobole okubanga ate bamwesonyiwa naddala ababaka aba paalamenti oba muyite speaker olw'ensonga nti ennaku zino buli speaker ayino buli mubaka ayino gezaako okuba mu ntuula ezisinga eza paalamenti so omukyalo ono Betty Nambooze embeera ye yeyongedde okubanga etabuka era nga essaawa zino gwe yonna gy'oli omuwagizi wa Nambooze ne oba toli muwagizi we gezaako kubanga ate omuweereza essaala asobole okubanga ate atereera bulungi nnyo ku PROJOURN Media tuba tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda likinga commentinga era usubscribinge.